Nsobya tone nkulamusizza Molezi Palace, Molezi Place, Salongo Bulera. Webale kubaayo. Network yagala kubuuka. Ya weewaawo oyo ye Matilda Powers mu kayimba ke kiriba kitya ketuwadde omulamwa akasaze okutuggulirawo okwogera kwaffe olunaku lwa leero. Njagala kubeetondera nti olunaku lwa jjo twabadde tulina okukola live eno ku ssaawa 6:15 za bulijjo. Ne tulowooza nti tugyongezeeyo era ne tugyongezaayo n'ekigaana. Naye twebaza Katonda nti ate eyo gye tukola ku lujjuliro yasobodde okubaayo. Era olujjuliro twabadde ku ssaawa 11 paka ku ssaawa 12 ez'olweggulo. N'olwekyo olwaleero kwe kusalawo nti enkuba keetonye omusana kagwake live yaffe eteeka okubaayo. Tubeeko ensonga ze twogerako ze twewunaganyaako. Gwampuliriza era ndaba nkulamusizza nnyo yonna gy'osinziira okumpuliriza. Nkusabira Mukama Katonda akuwa ekyo ky'osinga okwetaaga ng'akiwaanyisamu ekyo ky'osinga okwagala. Omanyi bye twagala byawukana nnyo ku bye tusinga okwetaaga. Emirundi egisinga obungi tulekawo bye twetaaga ne tugoberera ebyo bye twagala ne twesanga ng'ate tugudde mu kabiga. Muganda nkuba byasa akayita kabiga, abalala bakayita katyabaga. N'ebyo bye nkwagaliza. Nkwebaziza gwafunye ebirungi era njagala kuyozaayoza nkusanyukireko. Naye nakuwalirako gwe afunye ebibi. Naddala afiiriddwa abantu bo ali ku kitanda alwadde naawe alwazizza. Si ggwe wekka ali mu buzibu obwo. Naye waliyo n'abalala bangi abali mu mbeera eyo. Ate kati gweoyinza okuba ng'obasingako okuba obulungi wadde ng'olaba nti wooli awo waliwo obuzibu. N'olwekyo olwaleero we bukeeredde nga genfuna wano mu mpulirizo entonotono gagamba nti Mwami Kibalama amagye gazinzeeko ekyalo eri gy'abeera era bamunoonya butiribiri. Naye tetumanyi ensonga emunoonyesa. Mwami Kibalama wabanga ekibiina kye yakiwa Bobi Wine nga kwe kusiima kwe eyo lyalibadde eddembe lye. Era tusaba bakuuma ddembe bwe kibanga ekyo kituufu mu kikendeeze mukijjeemu kubanga gye mutwala eggwanga lino si walungi. Kantu katono nnyo Bazonto baakubye akayimba kaabwe ekitontome kyabwe nga bwe bakola bulijjo era mu bwazonto bwabwe ebyo bye bakola. Ne bajja ne basoma line up kyannaku nti abatukolako obutali bwenkanya okumanya nabo bamanyi nti bubi tebaagala tubwogereko. Tebaakomyawo bagenze ne bakwata Bazonto n'okuseka n'enseka. Bazonto Paulo Dunguleka kugamba mbuno empendo tekiriyo. Empendo gyekiri empendo the extractor ku YouTube kwendi
sebo noonya osubscribing katandikire naawe banyawe ne basebo nsaba mutuyambe nnyo era tubeegayiridde nnyo page yaffe eri ku YouTube oteekamu ekigambo empendo the extractor ojja kutusangayo subscribe to that page twetaaga abantu 1,000 wano tuwa abantu ng'5,000 n'eri bwe tuweza 1,000 tujja kuba tusobola okukola buli kye twagala okukola nga tukikolera ku YouTube tuyambe subscribinga tuyitire mukwano gwo subscribing ku page yaffe eyo eri ku YouTube kijja tuyamba okubaako ebirala bye tukola oba tutaddemu amaanyi mangi nnyo ekyo ndowooza nkimalidde awo njagala kudda ku nsonga eri we bukeeredde waliwo ensonga kati egulumbya abantu emitwe naye nga bagulumba emitwe be baba badde batukolako obutali bwenkanya ebbanga lyonna mbeera wano n'enjogera nti ejjoogo liteekwa okukomezebwa abana bagamba nti omusajja musosoze mu mawanga tribalist nengezaako okunnyonnyola tribalism ne nepotism byanjawulo nnyo tribalism kye kibi ekisingayo bannaffe batulowoozesa mbu nepotism kye kirungi ekisingayo kyannaku naffe bangi bwe tuba tuvumirira naye nga kyetuvumirira tukimanyi tukituuma tribalism ne tuleka kiribbo kye bakola nepotism ekirimu akatundu akalala munda kasabuseeti ke bayita sectarianism omuntu akuwa emirimu ng'alina obukundikundi bw'asinziirako okugabira banne emirimu naye nga tribalism tekibangako kibi n'akatono mu nsi eno gwe nange tewaliiwo yasalawo nti gundi abe Muganda gundi abe Munyoro gundi abe Mutoolo gundi abe Mukyoli no okwo kusalawo kwa Katonda Mukama Katonda ye yasalawo ebyo bisinga okuba eby'amaanyi nti Paulo Ddungu ojja kubeera Muganda Sekajja Semusu ojja kubeera Muganda Sentamu Sewandagi ajja kubeera Mukyoli naye bannaffe abatukolako obutali bwenkanya bwe tubwogerako ffe ababwogerako ffe babi tetujja njagala kukiddamu tetujja kukoowa kwogera ku butali bwenkanya obutukolebwako abo bazonto kye baayogeddeko kye kitone nnyo ku kye tumanyi bazonto kye baayogeddeko kye kitone nnyo ku kye tumanyi bannawe bagenze ne bagamba nti tusiga bukyayi mu bantu naye nze Sentamu Sewandagi sirina bwensiga bukyayi kubuulira bantu nti ebifo byonna ebya gavumenti ababirimu oyogera ekigambo kimu nti agandi ne bakwanukula gwasiga obukyayi ye gwabalonda mu Uganda yonna abantu b'omu West si be basingamu obungi no mu Uganda mulimu amawanga mangi mawanga 62 naye omenya buli bifo 3 ebibiri ababirimu ba mu West buli bifo 5 ebina ababirimu ba mu West ekyo kye tuwogerako okukeera ku makya n'osolooza mu Wakiso district sente ng'omusolo trillion 1.5 n'otuddizaako billion 71 not even 1%. N'ogenda ewammwe mu district ey'Embalala oba mu Greater Mbala district zonna ezirimu oba giyite Ankole n'otawezaamu na biliyoni za shilingi 2 ene waffe gyeyo trillion 1.5 n'otuwa biliyoni 71 n'osolooza gy'otaweza biliyoni 2 n'obawa biliyoni 307 370 obwo buba butali bwenkanya tujja kubwogerako paka nga gino emimwa mugitunzeeko era njagala kusaba abasirikale ba poliisi mwongere maanyi mangi nnyo mugazi y'obuduukulu bwammwe kubanga abantu be mugenda okusiba ku bino ebikolobero bitukolwako bangi listi tufulumya mpitirivu nnyo nina wano kalisaaki ke mbadde nkola lwakuba nti bakama bange baakasasudde
sisobola kapublishinga ku WhatsApp naye naali kabalaze ne mutya ku buli district noonya awo abantu abalinawo omugaso bali basatu waliwo RPC si basatu na bokka kubanga waliwo RPC regional police commander waliwo regional CID waliwo district police commander waliwo OCCID waliwo ne OC station buli police station kuliko abantu batano ab'omugaso era basingako kuba ab'amaanyi basatu ku bo bava mu region emu eyo yonna research tugirina and I will publish that okujjako nga mukomezza okutukolako obutali bwenkanya ffe tetulina muntu yenna gwe tusigako bukyayi kyetwogerako obutali bwenkanya tukkaanya nti eriyo bannaffe abali mu west bawerako nga bali bubi n'abamu batusinga okuba obubi tasobola dde okufuna data ono gwe nnina olwaleero naye abasinga okuba obulungi be bangi nalabye Drake Lubega y'omu ku balandlords abasinga okubonyaabonya abantu mu kibuga Kampala ayina ebizimbe ebisukka 20 mu bigambo bye yagambye nti ye ayina ebizimbe 2 byokka ebirala byonna manager waabyo. He is just managing them on behalf of somebody. Kati bwe tunayogera ku ekyo nga mbu poliisi ejja ng'ekwata omuntu emuvunaana emisango ekyali kwegamba mu Uganda muno ebintu ebisinga obungi byewuunyisa basobola okuvunaana omusango nga mu mateeka ga Uganda teguliimu. Bazonto mbu poliisi yabakutte bavunaana omusango gwa sectarianism mu section eyana mwemu ya penal code naye aboogera ku sectarianism nti bagenda kuvunaana zonto they are products of this sectarianism. Zonto gye yabadde ayogerako tosobola kukkiriza nti arresting officer ng'avunaana bazonto okwogera babadde boogerako ye Charles Mwine ye arresting officer Charles Mwine naye avunaana bazonto okubuulira abantu ani ali mu kifo ki. Obuulire bazonto tebalina bukikyamu kyonna kye baakoze mu mateeka ga Uganda tebannamenya tteeka lyonna babadde bagamba abaana nti bayiga okusaba era basabira abo batwala ne balyoka batandika otumenyera buli muntu nendaba omusirikale wa poliisi eno nepotism gye njogerako bulijjo etuleetera abantu mu forces abali unprofessional. Omusirikale wa poliisi n'agamba nti omuntu okweyita zonto kitegeeza nti mulalu tugenda batwala mu ddwaliro tukebere emitwe gyabwe tulabe obalaba balalu. Omuntu asobola nakumanya nti mu poet mulimu kibayita poetic license nti omuntu azanyisa olulimi ebigambo ebirulimu okusobola okuyisaawo meseji ye agitwala ewalala. Ffe mu mpandiika y'olulimi Oluganda entongole ba poets bokka be balina olukusa okuzanyira mu lulimi ne bazanyisa ebigambo nga bwe babyagala. Kyova owulya nga Mathias Walukaga bw'ayimba oluyimba lwe ayogera ku bakujje. Abakujje ng'abantu abaavu naye ng'Oluganda abakujje byali badde kamukujje n'akizanyisa poetically that is allowed. Ne mulimi Oluganda temuliimu kigambo zonto kubanga kitegeeza mulalu no. Naye omuntu nagamba kubanga beeyita bazonto tugenda batwala tubakebere. Kakati omu ku bo ye Opeto era azannyanga Dr. Apollo Milton Obote musajja wa UPC naye nga in actual sense si wa UPC naye being unprofessional n'abantu abali mu criminal investigations department tebamanyi kye bateekwa kukola kubanga they are products of receive and train policy of nepotism. Waliwo DPC gwemanyi obulungi muzimu ku police post ez'e Kampala police stations enene nnyo mu Kampala wano naawe ate okimanyi nti nkimanyi. Bwe wali oyingira mu police wafeiringa interview y'obuzito wali toweza kilograms ze baagala era gwe wakozesa minisita w'e Busoga gwe baalagira
alagira abali ku training wing bakureceiving nga bwoli mu myaka egitawera 10 ng'oli mu police force now you were DPC. Ebyo tujja kubyogerako oba tutya tujja kubyogerako. Temuyinza tukolako butali bwenkanya ne muyingira mu nsiko ne mutta abantu baffe ne mumala okutta abantu baffe ne mutubbako emmwanyi ne mubba amabaati ne muva mu nsiko mubbye emmwanyi zaffe muzitutte za bukadde bwa dola 660 $660 million worth of coffee was stolen by the NRA rebels. Ne mutakomaawo banks zaffe zonna ne muziruutinga mwabba bank emyaka 5 gye mwamala mu nsiko ne muvaayo ne mujje Kampala ne sente ze twatushikaziza mu nsawo mu ngalo enjerere ne muzibbako 99.3% ne mujibba ne mugitwala. Fena tusirika kubanga tuli basiru nga bwe mutulowooza. Ne tutandika okutambuza eggwanga lyaffe mu mpola mpola tulabe gye tulaga. Katonda najja atuwa coffee boom. Coffee boom bwe yajja era nawe okuba temutwagaliza bugagga ne mujja nawo ne muteekako omusalo coffee stabilization tax. Naye ng'otukolako ekyo mwasooka kulaba nga ffe twalina obuyigirize kubanga amasomero gonna ag'ebbeeyi ag'omuwendo gabanga wano. Ffe treasure yaffe yali mu education era Buganda ekyobugagga kyerina kisinga okuba ekyamaanyi ennyo. Ekyamaanyi ennyo is human resource. Nga buli kkolero buli kitongole era kyemuva mulaba Abaganda bewanaga nti Omuganda takola bwa sekiruko. Omuntu alina diguli yagendanga okukola bwa sekiruko. Na zino boda boda tuzivuze kubanga mwe mutukoze ekikolobero ekyo. Mu butali bwenkanya nze omu ku bantu abaageraageranyako nasaba omulimu ne agaba nga agaba wa certificate nga certificate eri forged yagikolera ku Nkuruma Road nga nze nina degree. Omulimu ne baguwaye ne batagumpa. Frank Kajiji tumwebaze minister n'asoma busomesa. Bwe yamaliriza okusoma najja n'akola ku customs. Nze yasomye BBA finance eri mu field za customs. Kuba eby'emisolo nze mbimanyi omulimu ne gunfa. Nze ne ngenda mu kirombe ky'amayinja okwasa amayinja n'okuvuga boda boda. Frank Kajiji tumwebaze yasoma obusomesa n'agenda n'akola omulimu ogwali badde ogwange. Obwo butali bwenkanya tujja kubwogerako oba tutya. Obusiraamu bugambye ntukole ebintu bisatu. Ekibi kikwate n'emikono gyo kijjewo. Bw'oba tolina maanyi gakijjawo nga ffe obusajja obunafu kyogereko. Bw'owulira nga oyogedde okooye kitamwe. Tukyayogera bwogezi. Naye n'amaanyi agakikwata tugalina. Bw'onyigiriza ennyo ennyindo ogireeta omusaayi. Kakati ntunulidde abayaaye Ashbaga Kato muganda wange. Ebintu ebimu waali bigenze empola. Ebyo byotunyumiza musimanyi mwali ne baani ne babagamba okuleta kabaka omupya ebya federo biki kiki ekyakugaana okubyogera luli. Lwaki obyogera leero nga Lumbuya amaze okukoona ku nsolobotto? Ate no Lumbuya yekuwaayiriza n'okuwaayiriza. Yakuyise Muganda. Fe abamu tumanyi gy'osibuka. Naye nze saagala ntalo ezo. Nereka kwekangabiriza. Owolereze ekitaliiyo. Nti bannange njagala mu bibye nsaba Katonda. Nti ne bwe ndiba nkemeddwa nga obwavu bumpitiriddeko n'ensala eddiiro. Sigenda kulya bigambo byange. Kubanga mbadde ntunulya Ashbaga Kato mu kavidiyo Tina Liberty yakampeerezza. Nga naye avuddeyo okuwolereza obutali bwenkanya. Kati Ashbaga Kato bino byowolereza binaakyuka. Nalabye poliisi ng'ekwata Bazonto n'ekwata ne munnamawulire wa Radio Simba. Mbu okukwata amawulire nga poliisi ekwata abantu mu nkwata embi mbuguba musango nga nagwo ogukuvunaanibwa kubanga oba olemesa poliisi okola emirimu gyayo. Gino si misango. Naye bagiteekawo kubanga bamanyi mwine arresting officer ono Charles bw'akukwata gy'agenda okutwala ewa DPP asalawo oba olina omusango naye yeye. Ne gye banaakutwala mu kkooti okuwozesa
omulamuzi alawo bawaguza oba tewaguza naye waabwe. Therefore they are doing everything with impunity and they don't mind about the outcome. But let me tell you, friends, the outcome of the seeds you are sowing is deadly. Neither of you will survive this. Kulyate libbira tekubaako muwanguzi. Bw'olibukako bbira, bw'olisigalako bbira. Obukyayi bwe musiga mu bantu nga mubakolako obutali bwenkanya. Tunula mazima. Lockdown. Kampala nga mutukuba emiggo. Abantu baffe mubatta. Buli kimu kiremesezza okukola ng'embala bizinesi ziri nnomo. Era nga gyeziri. Njagala nnyo okwebaza abasajja abali mu West na bonna abalina akakwate mu West abeegasse mu lutalo luno olw'okulwanyisa obutali bwenkanya. Abanyankola abali mu West muleke kutunyumiza bunyumiza wano ku social media nti nammwe muli bubi okutusinga ng'ate batukolako mubiwagira. Ene Buganda bagamba nti omulya mamba aboogu n'avumaganya ekika. N'olwekyo bw'olaba nga Ssewandagi ali awo nga yaleese obuzibu okuvumaganya Abaganda, mwogereko muvumirire. N'olwekyo twebaza abasajja nga Pastor Bujingo okulagira munnamawulire we n'agenda embalala n'alikodinga akavidiyo ako n'akayita ku social media ensi n'ekalaba awo yamize ppini. Si yekka, waliwo omusajja omulala Timothy Kalyejiira nga bana bapumbaavu nalabye ne muganda waffe simanyi Tivo Tomu Volataya okwalinga Paulo Dungo omumanyi oba Tina Liberty mumanyi omusajja oyo nga naye awandiise mbwe ebisumuluzo ebisibe bazonto babasibe n'ebisumuluzo bisule mu nnyanja kubanga basiga obukyayi ku mawanga. Tetusiga bukyayi, twogera ku butali bwenkanya bwe mutukolako. Tujja kubaanika. Timothy Kalyejiira mwatu musajja mu Westana naye n'avaayo n'ajjayo lisiti ng'atulagira ddala bulungi nnyo obukulembeze mu Uganda wano bwe buli evenly distributed. Mama Museveni webale, thank you for evenly distributing our resources. Kubanga Timothy Kalyejiira atujjukizza UPDF ng'ekyali NRA okutransforminga okuva mu NRA efuuke UPDF. N'atugamba nti emyaka gyonna aboogezi ba UPDF bazze bakyuka okusinziira ku mawanga gaabwe. N'atugamba nti omusajja Major Roland Katunguka ye yali omwogezi wa NRA eyasooka. Nti oyo omusajja yali mukyoli. Tumukubireko ne mu Buganda. Abakyoli kati batuuma ne Katunguka. Ekyo kikulu. N'ajja n'atujjukiza nti Katunguka yasikirwa Major Phineas Katirima omukakwa. Jawe webale nyuma Museveni wakola. Ndi Major Phineas Katirima n'asikirwa omusajja omulala Kano Felix Kulaije. Nedda nyabo. Roland Katunguka yasikirwa Muganda. Omuganda oyo Shabani Bantaliza. Mwana watu azalibwa wane waffe Masaka mu Buddu. Kama Katonda wange. N'alyoka gamba nti Shabani Bantaliza bw'avaako n'asikirwa omusajja omukakwa gwe bayita Phineas Katirima. Phineas Katirima bwe yavaako n'asikirwa omusajja omusaamya oyo Felix Kulaije. Felix Kulaije bw'avaako n'asikirwa omusajja omuteeso. Omusajja omuteeso oyo balinga bamuyita Pade Ankunda. Kati Pade Ankunda yasikirwa ono omugiswaliko Richard Kalemire. Ndowooza nawe you are happy. Nti tetwogedde nti bonna ababadde boogerera NRA paka ku UPDF bonna ba Westana. Then you are happy. Bazonto nabo bazannyeyo ka video akalala. Omanyi Zonto tiimu nnene nezannyayo ka video akalala ng'egamba nti katukole ki katukulabe. Era negamba nti bali baakoze tebyabaddeyo balabika baawubisiddwa n'eryokereta amageza amalala netuwa ka video akalala. Nsereko Daudi Michael mukama wange bwenti ombeerawo wano mbeerawo buli Lwakusatu essaawa 6:15
okutuuka essaawa 7:30. Mbeerawo buli lwa 6 essaawa 6 n'eddakiika 15 okutuuka essaawa 7. Ate era mbeera ne ku lujjuliro buli lwa 6 essaawa 11 paka 12. Bw'otansanga awo noonya ku YouTube teekamu buteesa ekigambo empendo the extractor, awo oba onfunye buki bulungi. Naye bano abantu okutusaako obutali bwenkanya buno nga waliwo n'etteeka ddamba Equal Opportunities Act lyassaawo akakiiko Equal Opportunities Commission obuvunaanyizibwa bwako kulaba nti emirimu gigabirwa abantu mu bwenkanya. Nsanze wawandiise ku Facebook olwaleero n'alyoka amenya aba people power n'avaako najja amenya NAP. Bw'amenya NAP nakkirira wansi ng'agenda amenya nga bonna bagambye nti baganda. N'ateekamu ne Shamimu Malende. Simanyi oba Malende yeddira ki? Ne mugamba naye kanzikirize nti naye Muganda. NUP kibiina ky'abantu. Bobi Wine Kyagulanyi tekidrowinga yadde siringi emu ku Consolidated Fund. Ne bweba NRM ne bwe yali badde nga bwetyo yonna ejjuza Banyankole, ekyo tetukinaako buzibu. NRM nga yonna yaba Westana tetukinaako buzibu. Obuzibu tubuyina mu Uganda government kubanga yo NRM erina gyejja ssente zaayo. Obezi wadde nga tumanyi nti ebba zaffe ezaffe ze mubba ze mukozesa mu kibiina kyammwe, ekyo tukikola ki? Tukimanyi. Naye ezo mba mu byenzi betumanyi ekiseera kyazo ekyokubakwata kijja kutuuka. Omanyi nabadde njogera ne maama wange Catherine Sali n'ambuulira ekigambo kino era yakinzijukizza nti badidde omusajja, yanzijukizza omusajja omunazi gwe baasalidde okusibwa obulamu bwe bwonna ng'ali ku myaka 95. Naye ng'omusango ogwamusirizza byebyo ebyakolebwa mu German Holocaust. Adolf Hitler omunazi lwe yatta Abayisirayiri 6,000,000 ng'ayagala kubamalawo. 5 omuzeeyi baamusibye. Nammwe njagala kubagamba bino ebikolobero bye mutukolako, bijja kusibya mmwe bwe muli bamwafa. Tujja kubagulako emisango posthumously, tubavunaane at your cost, peril and embarrassment, even if you are dead. Kamba jukizi omukyala Golda Meir eyayiga abanazi mu nsi yonna n'abatta okujula okubamalawo yatuuka n'okukwata n'omwami gwe baasibye. Adolf Hitler we yattira Abayisirayiri kaali kawala kato nga tekaweza na myaka 10. Naye n'akula n'atuula ku ntebe ya bwa prime minister bwa Isirayiri n'assaawo project gye bayitanga the wrath of God, obusungu bwa Mukama Katonda. Ekigendo kyayo kikulu kyali eki kuyiga abo bonna abeetaba mu kutta Abayisirayiri mu myaka gya 3 1930s n'okubatta. Isirayiri ya training abakomando nefuna license, international license, okuyiga omuntu yenna wonna weemusanga n'emuttirawo nga tewali agivunaanye. Oyo yali muwala buwala Golda Meir. Mwabatukolako ebikolobero nga mulowooza nti mujja kugenda nabyo. Mbasaasidde era mbasekeredde. Bino bye muteekwa okutereeza kati ku lw'obulungi bw'abaana bammwe, ku lw'obulungi bw'ensi eno, ku lw'obulungi bw'ebisala byammwe eby'omu maaso. Bino mwami Museveni byabadde njogerako eggulu okulujjuliro
byetugambye mbuye yaliwo yabaawo era alibaawo ebyo bya birooto aleke kutusiriwaza na kutulimba mbubo baaliwo abatembuzi bajja ne babasangawo abachwezi ne bajja ne babalekawo ba New Kings ne bajja ne babalekawo ne bakabaka babasanzeewo Mwami Museveni ekyo kyoloota naye ago si mazima naawe amazima ogamanyi waje wava omanyiyo ne kitaawo omumanyi nze Sentamu Sewanda gye ne bwe ngamba olwanti mutabani wa Paulo Ddungu era ne banteeka n'ewaabwe ni mutabani wa Ddungu kyapambalaasi wano taata wa Paulo Ddungu era mu kiseera kituuka ne bamanya nti ako akavubuka katabani ka Henry Bulwadda Mawanda Sewandagi bamuziika Bbaala kasibuka wali Erungujja emyaka wagirimba nti kati oli wa 7 naye mukyala wo wa 7 ebifaananyi bye tulinako biraga nti omukyala wali omusinga nnyo obukulu ne bwe wajja okuvuganya mu kalulu k'ekinaana biraga nti wali osusa emyaka 40 kubanga nze bwe tuli owekivuganya mu myaka gy'ekinaana yali asinga kunze obukulu ate nga nze mpezezzaana kati bino byokwerimba mbu biki ebyo Mwami Museveni agezaako okulaga nti bonna abali mu Uganda bakola ki bajja mu buzi okujjako bo bwe nabadde njogera gyo ku lujjuliro omwana nangamba nti ngambe tikunsi tekuliiko bachwezi balamu olwo ate baba Nyankole basamira ki nimugamba nti ate weeyogedde ate ne weddamu Abanyankole kye basamira okimanyi teriyo basamira lubaale mulamu buli muntu gwe basamira abataliiwo katole okuva eri n'alimba nti nze ndi muchwezi okukuba kutufera there is no living muchwezi ku nsi eno kale twetaaga okutunulira abantu bano tumanye obutali bwenkanya buno bwe mutukolako naddala ffe abawa ne Buganda nga buli kyonna ekyabaleta mu bukulembeze kyaffe kyawano situmanyi na kye mutulanga kubanga bakitamwe ne bajjajjammwe baalinga bapakasi wane waffe Buganda n'abamu baava wane Buganda nga bassa abantu baffe Omunyankole n'Omukiga n'omukozesa n'otamusasula n'oweza omwezi mulamba nga tomusasudde bwe yabanga adduka abantu alekanga abasse njijukireko Abaganda eyo omusajja yatta abantu 7 yawagala embazzi nti agenda kusaawa miti mu kibira bonna n'abatema nga ne ssente z'ababanja ne bomuguzaako omuntu omu tezimugula nefe Abaganda tusonyiwa naye muleke kulowooza nti twerabira Mwami Museveni ogenda mu nsiko yajja natta bantu baffe n'afuuka president naye ate yeefunyiridde nnyo okulaba nti asaanyaawo Obwakabaka bwa Buganda naye ajjukira ekigambo eki Omukatuliki yayimba n'agamba nti singa Omukama teyali naffe banditumize ffenna ne tuggwaawo Dr. Apollo Mutono Obote yasooka n'awasa omukazi Omuganda Miriam Kalule ng'akikenderera okugamba nti mubawase bonna mubazaalemu baggweewo naye Katonda yatuwa omusaayi bw'owasa omukazi Omuganda abaana bazaala baba Baganda ate ggwe n'osigalayo eri ne bw'ofumbira omusajja Omuganda abaana b'ozaala baba Baganda era ggwe n'osigalayo eri gwe wekka gw'osigalayo yensonga lwaki ffe nnyaffe yatuzaala e Buganda yekka yali eri ffe tuli beeno era ku Buganda kwe tuteeterera ate kwe tufiira n'olwekyo njagala kussa eddoboozi lyange ku maloboozi g'abantu abalala bonna okusaba abakutte ba Zonto babate bunnambiro awatali kakwakkulizo konna mbadde manyise kajja mpeereza emitwalo 5 katankubere mu ngalo mitwalo 5 yatta batono twafiirwa abantu kakadde kalamba n'okusoba so mangu nnyo okutaba Zonto bino ebintu bitunuulira era tuzze tubigoberera era tubiraba tumanyi ne bwe bitambula tumanyi ne gye biraga mwe temulowooza nti tetulabayo tunuulira abeesimbyewo ab'amaanyi abalimu omuzinzi namba 1 Bobi Wine oyo Sentamu Kyagulanyi namba 2 Yoweri Kaguta Museveni oyo weeri
Namba 3 retired Colonel Dr. Kiza Besigye, oyo naye weeri. Namba 4 General Mugisha Muntu, oyo naye weeri. Namba 5 Joseph Kabuleta, naye weeri. Namba 6 Henry Tumukunde, naye weeri. Namba 7 John Patrick Amama Mbabazi, naye weeri. Buganda eno okubanga yensi eyali ekulembedde Dr. Paul Milton Obote bwe yali ayogera mu mwaka ng'ali Zimbabwe, Zambia, yagamba nti Buganda yali ebuuka n'engitemako ebiwaawaatiro. Ekyamazima Dr. Paul Milton Obote Buganda yagitemako biwaawaatiro n'esigala ng'etambula. Yoweri Kaguta Museveni agitemyeko omutwe. Kati kubabiri Obote ne Museveni ani yali omulungiko. Kale kongo omubi omweru aba mubi naye ate omubi omweru asinga ku mubi omuddugavu. Awe twetaaga okutunula ennyo enkaliriza enkakaba. Buli kyonna ekyali ekyaffe bakitutte. Tebakomyawo n'ettaka balitutte. Oli n'agamba nti ettaka ffe tulibaguza. Amagezi tugamanyi. Osobola okutwala ente mu nkola eri enkadde ku kidiba naye toyinza kugiwaliriza kunywa mazzi. Mu nkola empya osobola ddala bulungi nnyo okutwala ente ku kidiba n'ogiwaliriza okunywa amazzi. Ogirinda n'ennyonta n'egiruma. Ennyonta bw'egiruma n'olyoka ogitwala ku kidiba n'ekwegayirira ogikkiriza enywa amazzi. Mu nkola eyo empya mwe tubaguliza ettaka lyaffe. Okwata ssente n'oweerera omwana wo n'asoma n'afuna diguli nga musawo, ne bamuwa emitwalo gya siringi egya Uganda akakadde kamu n'emitwalo 3. Bo ne baweerera waabwe n'akomawo bw'atyo ng'agaba n'agenda mu KCCA n'afuuka dayirekita n'afuna obukadde 26. Emikisa mingi nnyo. Owuwa afuna akadde akamu n'emitwalo 3 atwala n'etipeeka emitwalo nga 7. Tannazimba tannakola byateekwa kukola. N'asigazawo emitwalo nga 3. Toyinza kumugeraageranya n'afuna bukadde 26. Ekyo kitegeeza nti afuna obukadde 26 agenda kujjaagula ettaka. Ate si wokka. Tutegeddeko ssente ze batwala mu classified expenditure bannaffe bazibawola ne bagula ettaka. Si zokka, ssente ziri mu NSSF bazijjayo ne bazigulamu ettaka. Ekiseera kijja kutuuka. Ne bwe ginaaba emyaka 1000, ne bwe giriba emyaka 2000, the table will be overturned. Naye tutunule nnyo mu abatukolako ebikolobero, mu abatukolako obutali bwenkanya, nti emmeeza eno bw'eriba ekyuka erikyukirawa. Nina mukwano gwange mwene Efraimu. Tutera okubaganya ebirowoozo. Omusajja muwesitaana. Mukwano gwange nnyo. Nina ne mukodomi wange Ingomirakiza Kamondi. Musajja Munnalwanda. Naye tugenda tulaawo nga twewuunaganya ku butali bwenkanya buno. Abantu ab'omu West abatono abakiikiridde abawesitaana abangi bwe batutuusizzaako. Naye ebintu ebimu bisesa. Mama wange yabadde annyumiza, mama wange Sali yabadde annyumiza. Mama Museveni yajjerawo n'agamba nti ye kyamuleeta mu buyinza kujja abantu be mabega. Naye nti osobola okujja abantu emabega oba osobola okujja omuntu mu kyalo, naye kizibu nnyo okujja ekyalo mu muntu. Nti Mwami Museveni wadde yeewaana nti banne yabajja emabega, naye kizibu nnyo okubajjamu empisa ez'emabega. Y'ensonga lwaki mubalabye ono mukwano gwaffe nannyini Bugulu yatunda banka zaffe okuzimalawo. Ku nsimbi ze yabba obutitimbe n'obutitimbe, obuwumbi n'obuwumbi, yagenze kwesimba wajje mu bubaka bwa Paalamenti. Oyo kitegeeza nti wadde baamugjayo emabega ne bamuleeta wano akyali mabega. Kubanga omuntu yatunda banka ezisukka 5 yali badde akola banka yiye, naye ne banka eziriwo zaabagwira.
waliwo no simanyi kateshi manyi kateshi umba kateki ensimbi ze yabadde mu eri mpitirivu nnyo naye yaze kuvuganya kujja kubaka bwa parliament. Sente ezo bazibba gye bazibbye bajje batujjeko obukulembeze naddala wano mu Buganda. Ffe baave nnyo nti omuntu bamuwa bwibu sente siringi 2 siringi 5 12 n'agaba akalulu. Ndi mu Lubaga noonya akalulu okukiikirira ekitundu ekyo mu lukiiko lwa Kampala Capital City Authority. Emiruka giri 3 bwegiti n'akulabye Namirembe Bakuli ne Rungujja. Naye buli muntu yenna akubuuza oyinawe milioni 10 naye kati banange nakola ka budget ka milioni 48. Era nasaba ne mikwano gyange mu abali wano munsindikire ku sente naye sinnaziraba. Kati olwaleero sigenze nsokala ne live eno njikoze lwaleero. Olwaleero sigenze mu kalulu kubanga sirina mafuta ga kuwa balonzi baliyo. Naye oli Kateshi oba mutabani wa Kateshi ensimbi atoola ku kingi. Kati kimwanguira mangu nnyo okuwangula sentamu mu kalulu oba kamyufu oba kalulu ne kimwanguira nnyo okuwangula sentamu kubanga sente azikola azirina. Naye naffe ate tuganye okuyamba bannaffe kubanga olina abantu 15,000 ku Facebook 15,000 wokka. Eri awalala gye nkolera eri abantu 8,000 naye buli muntu ne bwampa siringi 10 lwokka bweruti 10 lwokka bweruti abantu 15,000 ng'omwampadde 10 mba nina milioni 5. Omu bwampa 1,000 abantu 15,000 mba ne milioni 50. Enkyamba ndi mu lukiiko lwa KCCA. Ng'omuntu ampadde 1,000 naye abantu baffe bw'omugamba nti munnange empeereza ku nsimbi anyiga bunyezi. Njagala nnyo okwebaza Tina Liberty omulimu gwankolera wano ogw'okusalaasala obuvidiyo buno n'abuteekamu ebyo ebitono kuba bwe mba njogera nze mpalabulabula w'abalabuzi naye najjamu ebyo ebitono ennyo ebinaatuyamba ate si kutuyamba kyokka naye kubanga ene waffe e Uganda abantu data kyekizibu kyabwe obwavu bungi nnyo nti n'omuntu okufuna GB ya data emu alabera live eno si kyangu. Naye Tina Liberty mukwano gwange nze buli lwentula wano ku muti gwange nkusabira ekyo kyokka kyokola contribution y'amaanyi. Yensonga lwaki nsaba n'abantu okugenda ku page yange eya YouTube kubanga YouTube emala okuweza abantu bange 10,000 ate mwenna abali wano 15,000 mwenna ne mugenda mu subscribinga ku YouTube. Aho mbate munyambye nnyo okwongera okubaawo kubanga bangambye YouTube olwo ate naye ebempaayo akasente okulangira ku page yange kuli. Olwo ne ntwala struggle mu maaso naye mu struggle muzeemu abantu nga bo obuvunaanyizibwa bwabwe bwakugoba bantu mu struggle. Bwakugoba abantu mu struggle. Naye ffe mu mbeera ki oba mu mbeera ki tujja kusigala nga tukyawagira Bobi Wine kubanga nze omu nina bye sisobola kubabuulira wano nga n'ebimu Bobi Wine yennyini ng'omuntu tabimanyi. Yes, mwami balwana sebo neyanza nnyo mukama wange neyanzeege era bwe naaba nvuddeko ngenda kujja mu inbox yo nkuwe ennamba yaffe kw'osindika sente ezo naye era ennamba kweri ku peegi awo. Naye sebo tweyanza nnyo tweyanzeege sekajja semusu sebo webale nnyo webalera kakubireko ne mu ngalo bwe nvaako wano nga nkusindikira ennamba yange y'essimu ng'oziteekako nga kijja kiraba. So kyenjagala okubagamba nti nze lwaki Bobi Wine mbeera naye seetaaga na kubeera mu kibiina mwali nti ali munaapo baluddawa. Sesaagala kubeera nga bannakigwanyizi kubanga mmanyi omulimu ogukolebwa mu Bobi Wine si gugwe. Omulabe ne bw'anaalwana okwenkanawa nga ffe abakuuma Buganda bakyatugoberera. Ekiseera kituuse mujja kugenda. Mwagala temwagala. Ffe kye twagala mutegeke okugenda kwammwe nga kulungi. Omwana oli Matilda bw'agambye nti kiriba kityanga Bobi alayira. Tagama nti kiriba kityanga enguze ewedde mu Uganda.
kiriba kitya ng'ensi eteredde nga jjajja atusiibula. Twagala nnyo okulaba jjajja ng'otusiibula nga Matilda bw'agamba odde ewammwe Lwakitula. Kubanga wanegomba waffe wadde obeerawo gayita makaago gamba batabani bo bamuhoozi tebeeyibaala awe Gomba waffe ewuwo Lwakitula eyo tukkiriza. Naye mpulya n'abaayo bakaayana nti watwala ettaka lyabwe awo bali baludda lwabwe. Naye ffe abali e Buganda tugamba wanegomba waffe. Ne kiriba kitya nga jjajja otusiibula. Mwalimu Julius Nyerere yakola ebikolobero bingi nnyo Abatanzania, naye ekiseera bwe kyatuuka n'afukamira wansi n'abeetondera. Tanzania wiiki ewedde baagirangiridde nti yavudde mu third world countries n'egenda mu middle income status. Naye nga ffe abalina Yoweri Kaguta Museveni, the one and only visionary leader, tukyali mu bwavu obutagooka. Batubanja ebitundu 49 ku buli 100 ebya GDP yaffe. Mu myaka batubanja ssente emyaka 98 nti ebbanja eritubanjibwa ne Yoweri Kaguta Museveni limusinga obukulu. Naye nga yaliridde, ate taliridde mabega nnyo. No, mu 2006 amabanja gonna gaali gabanjibwa Uganda okuva ku Sir Edward Muteesa okuva ku bazungu okutuuka 2006 baagatusonyiwa. Ne tuddayo ku zero. Nebanga Uganda tebagibanja ade siringi egi. Zino sente zonna ezitubanjibwa olwaleero tuzeewoze kuva 2006 paka kati mu myaka 14 wetwoledde ensimbi ezo. So nze njagala kulowooza nti mwe Abaganda abayamba ku bana batukolako ebikolobero. Ekiseera kituuse wadde Ashbaga Kato tukumanyi gy'osibuka naye olw'okuba weeyita Kato tukubonereze olw'erinnya lyaffe. Sendamuse Wandagi nga weeyita Muganda naye ng'oli mu Kyoli, ng'oli mu Lugwala, ng'oli mu Kakwa, ng'oli mu Kumaamu, ebyo tebijja kutukwatako. Tujja kubonereza linnya lyaffe Sendamuse Wandagi. Njagala kumaliza n'ebigambo njagala mukubaganyeeko ebirowoozo. Si bingi. N'ebibiina by'obufuzi nabyo katubyogere katono ebiriwo eby'amaanyi. Ekisingawo mu kyeyita Mass Party, National Resistance Movement ya Yoweri Kaguta Museveni. Ekyali ekyaffe DP kya Nobert Mao. Bobi Wine manya NUP eyo ya Bobi Wine yekka. FDC Muzemwendi ya Patrick Oboy Amuriati. Jema ya Sumani Basalirwa Weri. UPC ya Kena. Kati awo ffe tusigaddewa. Ffe gye tusigadde tumanyiyo. Mwabali ku front line mukole omulimu gwammwe. Naffe abali emabega tukole omulimu gwaffe. Ebiseera ebisinga obungi emmere bw'ogiraba ku mmeeza tomanya ani yagifumbye. Weebaza nnyo n'agijjudde. Naye emabega eyo mu ffumbiro waliyo abafumba. Mwabayagala nnyo tulaba ku front line temujja kutulaba nedda. Muteekwa tulaba mwe muli bye tufumbye. Temufaayo kasa tubanga bye tufumba byebyo. Mbadde nina abantu benzijukiza nti mu mwaka 1770 gwali 85 ndowooza gwali 85 1852 omusajja Frederick Douglass speech zembadde ntekako ennaku ezo lwavaayo n'akola speech eyayamba Abamerika abaddugavu okukomya okusuubula n'okukozesa abaddu. Mu budde obwo Frederick Douglass waayogerera essaza erimu mu Amerika lyali ligaba ne layisinsi. Oli ne bamuwa layisinsi emukkiriza okugenda okuyigga omuddugavu ng'ayigga engabi ng'ayigga enjobe n'amukuba essasi n'amutta ng'omuyizzi ekimusanyusa ngenze kuyigga ng'agenze kuyigga abaddugavu ng'alina layisinsi. Obusosoze mu South Africa apartheid bwali muteeka. The German Holocaust Adolf Hitler muyatira Abayisirayiri byali muteeka. Na buno obutali bwenkanya Mwami Museveni bwatukolako akozesa amateeka. Naye ekiseera bwe kituuka obutali bwenkanya tuvayo ne tubwogerako era ne tubulwanyisa. Martin Luther King mu mwaka 1963 teyeetaaga kukuŋŋaanya abantu bangi okusobola okuleeta Barack Obama mu bukulembeze mu 2008. Yakuŋŋaanya Abamerika 25,000 bokka be yatwala ku Lincoln Memorial. Was it Lincoln Memorial? Nedda sebo. Tiyali Lincoln Memorial.
n'abatwala abantu emitwalo 25 n'ayita speech ye the I have a dream. Njagala kutandika okunyonyola speech eyo tugiwulirize Martin Luther King bwe yali agyogera. Naye ekirooto kye okuva 1963 kyatuukirira 28 nga Barack Obama afuuse president wa America. Nze Sena Musewanda gisagala nnyo okwerowooza nga nze Barack Obama. Njagala nnyo okwerowooza nga Martin Luther King. Nti bujja kuchencha Tina Liberty nga ye president wa Uganda naye nga asinzidde ku kulafuubwa na kwange kuno. Tuyiga okutema empenda ezinaatutuusa maaso. Abantu baffe ennaku zino ekibanafuyiza tekyali muntu asimba muyembe wabula agenda mu katale kugula muyembe naye neerabira nti gwaguze bagujje ku muti nga waliwo yagusimba. Tuyiga okusimba emiyembe ne bwe tulibanga sife tugiriddeko n'abalala baligiryako. Mu maka ga Wansolo Meja bwe yali amaliriza ekirooto kye yabagamba nti olunaku olwo tululwanirire ne bwe tulifa nga teruzze eri ffe bazzukulu baffe abaana b'abaana baffe balibaawo ne batuwa ebitiibwa. Ekyo Meja yali ateekateeka abajaasi be ng'abagamba nti tukyayinza n'okufa ng'olunaku lw'okwenunula kwaffe tetululabyeko. Naffe tweteekereteekere kyonna ekisobola okubaawo. Mukwano gwange omu abadde ampeereza wano mu inbox n'ambuulira nti baafunye olukwe era baakagezaako enfunda 3 okuttira Bobi Wine mu kabenje. Njagala kwetegereza ebigambo ebyo. Ate nabo bitunuulira poliisi engeri gyegobaganyaamu Bobi Wine nga ebadde emugoba bwe yali ava e Kayunga, bwe yali ava ku CBS, bwe yabadde ava e Jjinja. Emisinde gyemugobamu emugoba ng'eyagala omukozesa mistake. Bagambe nti kabadde kabenje nga Sewanda gye yafunira accident ng'ali ku pikipiki. Ne bagamba nti yafudde kati kabenje. Francis Ayume yali speaker naye yafa bw'atyo ne tugamba nti kabadde kabenje. Waliwo ne Bishop omu naye yafiira bw'atyo mu kabenje. Bw'abanga waliwo omuntu eyeteeseteese okuttira Bobi Wine mu kabenje, tukugamba nti ako k'okutte kabiriiti koyagala okusaza ku petroli ali mu nsi eno. Abantu balabona mbadde mubatta ensi nesigala ng'etunula butunuzi bwetyo. N'ebino ebimu tuyinza obutabigumira. Nkigamba abantu bulijjo nti omuntu ayatase Matalo owookubiri yali mulangira, yali muyizi omusaabu eyakwata emmundu ye n'atta omulangira Archduke ng'amanyi nti ebizibu bye byonna bw'anatta omulangira bijja kuba biwedde. Neekanga ne jjajjange agenze Bama okulwana ne bayita olw'Ebukaleeba. Si yekka omusajja yagenda okulwana ne banne yalowooza nti bwata Fred Rwigema ye agenda kusigalawo ali ebibala by'ensi ya Rwanda. Era ng'amaze okutegeera nti bw'amala okutta Rwigema n'atta ne Habyarimana ajja kuba ateredde. Bwe yakuba Fred Rwigema ebyasi ate n'ab'oludda luli naye baamukuba ne bamutta. Ne batakomawo ne balowooza nti banatta Habyarimana ng'ebintu biteredde. N'Habyarimana baamutta. Naye Habyarimana oluvannyuma lw'okufa wano e Buganda twamalako n'ebbanga nga tetulya byannyanja. Kubanga emirambo gy'Abannarwanda egyakulukuta okuva ewaabwe nga giyita mu mugga Kagera n'ewaffe e Buganda gyatuuka. Kyokka ng'ebizibu byali Rwanda yokka. Nammwe abalowooza tukolako obutemu obw'ekikanga ekyo tubeegayiridde nnyo. Era nsaba Katonda amawulire gano genfunye mu inbox gabe nga si matuufu. Era nnyongedde okusaba ba prayer warriors yonna gye bali mu ddiini zaabwe mu nzikiriza zonna na buli wamu okwongera okusabira Bobi Wine. Era kenva wano kati nyambuse waggulu. Nyongera okuloopa amawulire gano genfunye. Kulwa Katonda n'ensi yange. Mwebale nnyo mwebali ddala okumpuliriza. Katonda abakuume.